kati musumba kyenjala okubulirako olwali obubaka kiboyina tuwadde tukumanyidde eri mu kuyimba nate kati essaawe tulaba mukyaki okyolina musumba. Waliwo abantu ebintu bye babeera tebategedde. Katonda bwe yali atutonda mu nsi buli muntu yamutondera. Ffe tuli ku nsi tuli mu lugendo naye olugendo lwe tuli mu lugendo lw'obulamu Katonda buli omu ayina amakubo ge yagenda amuyisaamu era ayina amakubo gagenda kutambuza g'osobola okuyitamu mu nsi wano. Kaakati nze bwe nali nga Katonda ntonda mbadde muweereza okumala akaseera era nze sookedde mbeera mu nsi ndi muweereza ate ndi muweereza w'abantu. Kati bwe nzija eno mpeereza abantu nga mpita mu kyaki oba nga mpita mu busumba tekiba kipya gyendi kubanga okuva emabega yonna mbadde ndi muweereza. Kakati obuweereza Katonda ayongera kuntikkira omuntu lw'onoogamba nti obadde mu kibiina kino n'akwongerako eddala katugereze ku busirikale nti oyinza okuva obadde kopolo n'akwongera nakutikka amayinja bakutikka amalala kati Mukama ali mu kuntikka mayinja okusinziira ku buweereza bwange nga bwe buyimiridde. Kale nze ndowooza nti kyekyo lwaki kati ku ssaawa eno ndi musumba lwaki ku ssaawa eno nsobola okubeera nga ate mbeerako ne mu kyaki ate ndi muyimbi. Kati obuyimbi bwo wabuvaamu? Yesu yatugamba sajja kudibya tayina kyeyajja adibye era tayina Yesu kyakugamba nti olw'okuba nkusanze n'omulimu gwo guno kati omulimu guleka olw'okuba ompeereza kuba guli omulimu gwankwasibwa nga gwe naayitanga. Katonda yatugamba nti buli kintu kyonna ky'onookolanga ekyo kyakuwaddemu omukisa mw'onooyitanga okulya n'okunywa n'okubeerawo mu nsi. Kati nze Katonda yampa ng'obuweereza bwange mwe naayitanga okufuna ekyokulya kakati sisobola ate kuboleka ŋŋambe nti olw'okuba kakati ndi muweereza mu kyaki ate kati sikyasobola kuweereza bantu kubanga era nabali bempeereza bantu ba Katonda neeno bempeereza bantu ba Katonda waliwo abeetaaga okuwulira obubaka buli waliwo ate abeetaaga okuwulira obubaka. Kino kikuyambyeko kitya mu buweereza okubanga eri mu music obadde omanyikiddwa ate n'ojja neeno mu kyaki kikuyambyeko ki? Kizibu nnyo era nfunye okusoomoozebwa nga kungi naye olw'okuba nti ndi mugumu nga mmanyi nti Katonda bw'aba yakusindise okuggyako nga Katonda si yakikusindiseemu naye wabanga Katonda yakusindika ojja okukikole buli mbeera yonna ejja okusoomooza ebeera tekutiisa kubanga nsanze okusoomoozebwa ng'abantu abamu bwajja akulabira era mu kifaananyi kiri kyakubeera munnakatemba omuyimbi biki so nga oyo akulowooleza mu ekyo tamanyi nti Katonda akutisse obubaka bwe akutisse ebigambo bye kubanga akamwa kaffe kamwa ke kati bwe kanga akamwa kange ke kamwa ka Katonda kakati abantu ate gwe n'otandika okundabira mu kifaananyi kiri olw'okuba ondabira mu kifaananyi ky'obuyimbi oyo munnakatemba oyo ali ati nedda Katonda yajja aswaze abo banaggwano kakati alaba nze gw'otolowooza gw'otosuubira era gw'oyita munnakatemba gw'oyita nti alinganga atategeera bulungi kubanga ffe bannakatemba tebatusuubiramu nnyo magezi ga kika kyabwe batulaba nti tuli buli kye tukola kyonna katemba naye nga mu katemba omwo Katonda ate ye mwe yagamba genda oyite mu katemba kuba wali abaagala okuwulira enjiri n'okumanya Katonda waabwe nga basoose kundaba mu katemba. Tulaba abamu bavudde eri naddala mu media ne mujja ne mufuuka omusumba. Tulaba kati gwe oli muyimbi ate kati ofuuse omusumba ate mu kaseera ka tulina ne Kayibanda amanyiddwa Kayibanda naye kati ate era ali mu pasita. Kyama ki kyemuzudde mu kino? Anti nkubuulidde ekigambo kino okuyimba bamuliraano n'obuweereza bwa Katonda nti ebintu ebyo byonna bitambula byebimu okitegedde ti tewali nnyo njawulo eri awo
kuba buli obuweereza bw'okuyimba buweereza na buno obuweereza bw'okuweereza ng'oyita mu kyaki nabwo buweereza kati tekyewuunyisa. Bubaka ki bw'owa ba celebrity? Obubaka nze bwe mbawa buli obubaka bwa mulundi gumu okusookera ddala nti bannange teriiyo kisinga nga kutegeera Katonda, teriiyo bulungi nga kumanya Katonda, teriiyo ddembe by'oyinza kufuna mu nsi muno nga totegedde Katonda wo, nti omuntu wenna w'ali badde oteekeddwa okusooka n'omanya Katonda wo n'olyoka okola ebisigadde. Kuba ate bw'omanya Katonda bingi ebikwanguyira, bingi by'oyonoona bw'oba toli mu Katonda, bingi by'okola nga bya bumenyi bw'amateeka nga toli mu Katonda. Naye bw'omala okubeera mu Katonda n'otambula ne Katonda wo, n'otambula n'omutonzi wo ng'otambulira ku mateeka ge, n'otambulira mu mbeera ze, ogonderwa ensi na buli kimu kiba kikugondera. Bubaka ki bw'oyinza okuwa abantu kummwe kati abalabye sayidi zombi bw'oyinza okubawa? Abalabye sayidi zombi nze mbagamba ekintu kimu, senga Yesu, kubanga nze alabyeko nga ndi eno mu buweereza, ndabyeko nga ndi eno mu bulokole, n'endaba obulungi okuli mu kuweereza Katonda. Anti teriri ssanyu lisinga nga kuweereza Katonda wo, ng'oli awo ng'oyimiridde ku katuuti nga gw'oweereza ye Katonda, ng'oweereza Katonda okumanya essanyu eriri awo. Olaba oweereza buweereza muntu wa bulijjo n'owulira essanyu, naye ate watya ng'oweereza Katonda. Nze mbagamba ekintu kimu, bw'obanga owulira olimu obuyite tokigaana, jangu oweereze Katonda. Okuweereza Katonda si kya bulabe, si kya muzizo, kintu kirungi nnyo. Twali badde nga ffenna abasinga obungi ng'abayimbi tetwalisinza okukola, twali badde baweereza ba Katonda. Kati eno okozesa mannya ki eri gakyuka? Ate kugambye Katonda tatugambangako nti olw'okuba muzze mu ompeerezi kyusa, kati ate lwaki nkyusa? Mpozi lyeri lyantikkira kubanga bwe namala okuba omusumba nengattibwako erinnya ery'obusumba, kati bampita omusumba Wile Mukaabya Kyali, ate nga ndi Kyali wa Yesu. Neyanzanyisa.